ezako kubayamba ne tujja wandikudwa bireso emalako iya olwembeera mwagisanze mutyawo usawa zabadde mu meka esawa zabadde mu sawa munda twabasanga naye ngembeera tyabadde nungi kubeera digresi yabadde alagirawo nti akozeeki ng'olwakyali motoka oba nga yamuwandudde wabweru yamuwandudde wabweru nga bali yali mukiko ye twamunyuludde mu mazzi kadeni alimpa ye nga gyalinga emotoka yeefunyiza ngaali ku siteyalingiwaati kati yeo yawulidde enduga ng'ayogera n'amugamba bamweya nanze alimpa jangu nyambe olusiinaako wadde ne tugenda bonna ne tubajjayo be twabadde tulinamu abalamu ne tubalekawo ne tuvuga abalwadde ne tujja kitegeeza alimpa yabaddaako fe gwe twasanze ku siteyali tetulinamanya mutuufu yabadde akolaki tetulinamanya mutuufu yabadde ako wabadde musanzeewo ko abadduukiriza abalala fe abaasookeddewo kuba twasoose kuyimirira ne tutya nga tumanyi oba ababbi naye ngeri gye twabaddemu abangi abamu ne bagamba tugende abamu ne bagamba tayimirire ne tusalamu ne tuyimirire twagenza okutunula wansi mu kiko ng'emotoka yaguddeyo yabafunyiza abafumu asanze bameka abafu bonnaawo twaleese balamu mwalese bameka twaleese abantu mukaaga ne kusooka ne kufaako babiri then omu ye emotoka twamuleseyo wansi nga tetumanyi nti yatutuulidde era poliisi yemugyeyo kino ogamba otya ku bavuzi b'emotoka oba ku bayimbi abavuzi b'emotoka naddala abayimbi omusango sigenda kuguteeka ku bayimbi anguteekeku ffe nga bamanejaazi bw'oba ogezezaako okukwata shows bbiri kuba sente zikola ki zaagalibwa nepima obudde ne distance obale nti wani wenyimbawo ku ssatu wali wensobola okuyimbawo ku mukaaga wekiba kigambye kirike kubanga ne show gye babadde bagoba babadde oledde tebasobola gisanga obudde bwabadde bugenza kuba ffe we twabasangidde nga bagudde ku accident enduga yeyagaddewo nga tulinga nga fomoto eyabagula alinze yalona mu birutalabika alinda lona gyalimpa takolaki mwabadde ku kivulu kyekimu ekyekimu mubasanga muvaayo bo bagenda bugenza nga te mwabagaddewo naye bamugema bagambye mbwe motoka bo bagiyiseeko ng'edduka nnyo kati ate engeri oluguudo gye lwabadde olubi era byabadde edduka n'agezako okusala emotoka n'egaana okuaalimpa oyo omulabyeko wano omwogeddemukonaye twogeddemuko naye naye ne tutayagala kumwogeza nnyo naye ng'alaga ye mu bonna bonna ye akyaliko obumazibwa aty asobola okwogera n'akubuulira ekintu kibi ekimuliko nti ye okugulu kwamenyesa eno wansi gumba gye limenyeka mu nyinza bakwita kitakatongole kiyenze maneja waasala enduga owenoa siri wande omwo naye ndi wanno gwakwata mu bibbo manda gyesogerere ebyembeera gwamwambaza n'omwambaza ebyo byayambaa era bampita kabona katongole